waffe wa programu eno okwebaza okubeera nti otambula naffe era n'akadde kowaayo okubeera nti tutambulira wamu. Webale emirimu gye mukola. Enkuba ebadde etonnya, mbadde njogera ne mukwano gwange wano naga nti etambudde buli wamu, abadde ava ggulu eyo sayidi eyo naye ebitundu ebisinga agaye nti enkuba etuuse. N'olwekyo mbakubiriza kubeera nti mulina kye mukola ekyenjawulo ekikwatagana n'enkuba bw'etonnya lino eggwanga liyimiriddewo ku bulimi. Nze Twaha Mukiibi, programu eyitibwa Akafubo. Olunaku olwaleero nina mu studios nina Vice President wa DP Western Region oba Western Uganda, Makumbi Imam tuli naye, nina Haji Katega Musaazi bwe tukula kubanga tukaganya nabo ebirowoozo nsonga kinno. Olwaleero ensonga era ezo ezikwata ku ggwe omulabe waffe. Tulina ensonga y'okulonda kubadde mu kitundu ekya Eastern kugenze ne kugatta kibadde ekizibu kyakutegeera nti okulonda kuli mu Busoga wokka kubanga n'ab'ekisolo baavuddeyo ne bagenda n'ow'eggulu najja n'ab'omu Buganda wano bonna amasimu agamu tubadde tugakubanga ng'oli aganze ndi Busoga ndi Jjinja ngenda Jjinja kwegamba ne kibeera nti Busoga nayo ekoze ennaku ezo ezibaddeko emabega yonna buli muntu abadde atunuulidde. Tujja kutunuulira ensonga eyo. Waliwo ensonga ya Ministry of Health. Otunuulira ebintu bizibu byakutegeera naye ekitongole ekivunaanyizibwa ku byobulamu bwe kityo kyavuddeyo ne kirangirira ate eddagala eryakubwa abantu kiki ekigenda okuddirira. Awo nawe tugenda kukola kansoke ne Vice President sooka olamuseeko atulaba ate tulabe ne program bwene etambula sebo sakuba tulaba. Webale nnyo ssebo omuteesiteesi wa programu eno Akafubo. Programu eno nze njiraba ebbanga naye njagala kwebaza management ya NBS okutuwa omukisa nga banna Western Uganda ne Democratic Party at large okubeera nti tujja ne tutuusa ebirowoozo byaffe nga teryatukuba ku mukono. Makumbi Imam ge mannya gange, Vice President wa DP okuva Western Uganda. Mu ngeri y'enjawulo era ssebo nzikiriza ntuuse okusaasira kwange eri bannambalala ennaku nga bbiri eziyise twafunye enkuba yabadde y'amaanyi ennyo nejja ku lutindo olubayita River Louise n'erusalako era ng'abantu abasukka mu basatu amazzi g'abakulugisiza ne gabatwala boda ne sigala bafa era nga nsaba Mukama ow'ekiwumula eky'emirembe. Waliwo ne hoteeri y'emu sijja kwogera linnya lyayo naye yagenzeeko ekitundu. So n'olwekyo gavumenti weewaawo enkuba Katonda yagireeta naye gavumenti tekoze kimala okukola nteekateeka nti singa River Louise nabiraba wano ku NBS byaliwo mawulire gaaliwo pikipiki zaalinnya nga teziriiko bantu baabadde bazivuga abantu ne naye ate bagaye nti woteeri eno abaazimba be bazibikira amazzi gye gandize. Kituufu gavumenti ba physical planner abakulembeze mu Mbarara baagadde nnyo enguzi okusinga obulamu bw'abantu. So batunuulira biri kumpi, batunuulira bijja mu maaso sakyadati nti enkuba bw'endajja esinga ku eno kuba waliwo hoteeri waliwo ne factory ey'amata ey'omu banene mu gavumenti. So ebifo ebyo hoteeri ne factory bya blocking ekkubo ly'amazzi agandibadde gagenda mu River Louise. So NEMA etunula butunuzi kubanga ebifo bya NEMA naye nga bw'omanyi nti enguzi ne corruption bye baana baliwo ensangi zino embeera bwetyo bweri obulamu bw'abantu buli mu mateeka. Haji Katega Musaazi lamusa kwatulaba. Abatulaba mwina assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nebaza Allah subhanahu wa ta'ala tukumye okuva ku manda eri okutuuka kweno nga tukyali balamu. Nsaasira abafiiriddwa mulimu musomesa waffe w'Oluganda Professor Livingstone Walusimbi. Ebintu bino bwe bimala okubeerawo nga biyiseemu buli muntu avaayo ne yeekoza nti alina ekinene kye yakola. Ne munnange abantu olumu ababa bakoledde ddala bo basirikirayo. Omusajja oyo Professor Walusimbi olwo n'abasajja abalala baafa
Dr. Binsimbi ba Solomon Mpalanyi be bakola silabasi y'olulimi Oluganda ng'esomesebwa mu primary, mu senior ne mu higher oluvannyuma ne ku university. Naye 50% oba 60% ne bagijjuzaamu indoctrination y'Obwakabaka naye nga tebuliiwo. Era ekikagundi kyekikolako era gwe n'okula ng'omanyidde ddala nti aboolugave mwe mukola kino kabaka ataliiwo ali mu exile, oli omulala yakisadde omukono ali Kasubi, naye ne bakuumira abantu mu embeera bw'etandise okutereera abaana b'e Makerere ne batandika baganda nkoba za mbugo, so nga abaali bakulembera baali balowooza nti abavubuka abato eby'Obwakabaka tebabitegeere kubanga bino ebitongole ebikesi General Service Unit State Research tebyatunulako eyo mu curriculum. Nze n'emyaka ku nkomero y'emyaka gy'ekinaana nawulira nga Olusimbi ku radio Uganda ng'akubiriza abantu nti buli ogenda mu kakiiko kondo ky'okuwaayo ebirowoozo saba Obwakabaka, saba Oluganda luba olulimi nga zigira nga tebamudetekiti nga bagamba ali mu byanjigiriza. So nze mugeraageranya kubali emmengu tomulabawo ate nga talina lwe yali ebbanga lyamaze lyali avuddeyo agambe nti nakola kino nakola kino. So abazira ab'engeri eno n'aleeta Oluganda mu University Makerere, n'aleeta Olunyakitara, n'aleeta Ateso, n'aleeta ne Luwo e Makerere basomanga nnimi ngwira. Omusajja oyo yeetaaga omudaali yadde Buganda yamuwa ogw'engabo n'amafumu naye ne Uganda yandibadde mulowooza. Kati ate ekyange ekya kino ekyerwizi nange mbasaasira era waliyo mwannyinaze Mbalere yankubira nange n'agampa naye eno ku WhatsApp gye twajja agookya agatalinda baatuleetera olutindo oluvannyuma abayunula ne bagamba nti olwo olutindo lwabadde oba mayi e Kenya eyo naye twadde n'omukulu omu mu ministry y'ebyamawulire ne tumugamba nti yes nonkodde yunula yayambye neeraga nti si lweru naye nawali nawo waabaddewo incident era nayo nga yunula egira ki ekwatibwako. Twanze njagala tutandikire ku nsonga ya Ministry y'ebyobulamu. Vice President, gwe nga omusajja wa Democratic Party eddagala eryajja e Uganda okugema abantu ekirwadde gavumenti kyegamba nti kibi nnyo era buli omu kyagamba nti kya mutawaana nnyo bakigeraganya ku Mukenenya aga nti ate kino kyo kyasusse ne ku Mukenenya ate gasibwa kiri kino kibumba kyo entuyo zokka yenno gwe Haji Mukibi akyalemedde okugoberera shariya agwa mu kifuba mu buli muntu wo wawedde dda oyogedde bubi naye katugende mu maaso. Gavumenti yavuddeyo naye nti abantu bonna abadde bagenda mu maaso ne beegema bye beegema byonna bifu eddagala libeegemesa afu. Webale nnyo omutesitesi Bwana Twaha ku nsonga y'ebyobulamu. Ensonga y'ebyobulamu nsonga nkulu nnyo, si nsonga ya kusaagiramu. Ekyo kyeyoleserwatu nti gavumenti ya NRM ekulemberwa President Museveni ejjuddemu obunafu kubanga erimu ku ddimu lyeyina okutuukiriza oba okukola kukuuma bannayuganda nga balamu n'okubawa obukuumi. Bwe ntunuulira mu Western Uganda waliyo amalwaliro limu liri Ntungamo, mu Mbalala waddemu amalwaliro nga 3 naye amalwaliro 2 ga banene mu ggwanga. Eddwaliro limu baliyita Community Hospital oba bagatulaze mu mawulire si byankiso lya mukulu bamuyita Kalema. Kalema oyo yakyaka nnyo mu biseera by'eruweero era presidential advisor wa President Museveni. Eddwaliro eddala ya Dr. Mugerwa. Dr. Mugerwa naye munene nnyo mu kibiina kya NRM. Be babadde ogamba ku malwaliro agamenyeddwayo agabadde gakola omulimu omufu. Exactly. Gibasanzeemu amalagala ago ge bagamba nti gadde mafu. Bannayuganda ate mwana wattu gandikomye ku bufu nga babadde bagemera bwerere abantu badde bajjako 10,000. Bakuggyeko 10,000 bakubye eddagala fu naye nga Uganda eyina
sisitimu yaayo okuva ku kyalo mpaka ku national level. Viso, piso, giso, diso, waliyo ne viso bona internal security office. So ebitongole byonna biri awo ezibasasula naye bannayuganda ne babakuba eddagala. Olwaleero nabadde nina munnayuganda omu gubagemye yadduse bamukolera eddambi kuba yakizudde nti obulamu bwe buli mu matiga nga Minister of Health bwe yavuddeyo. Permanent Secretary ono omukyala Diana Twine, omukyalo oyo eddagala eryo baali kukusiza kuba lyayita wali okubagana empawa nti eddagala eryo baali simagolinga mu National Drug Authority ne balijjako lebo manya ne bateekako endala naye twebuuza eddagala eryo lyayita luddawa. Era bannayuganda bano ku lwange gavumenti yandibadde eriyirira bannayuganda bonna sinakindi n'okubatwala mu bakugu nga South Africa oba Kenya Nairobi mu Aga Khan Hospital wali abakugu abamanyi beekebejja abantu bano bayinza okuba obulamu bwabwe buli mu mateeka. Bantu bangi. Ekyokubiri abantu bano amalwaliro bibasanze nga bakukusa amalagala ago kibonerezo ki ekibaweerebbwa era sikirwa amalwaliro gakyakola. Ekyo nikiraga nti osanga bannayuganda abamu ku banene mu gavumenti ekintu kino badde bakirinamu omukono kuba olwedde amalwaliro ago sigaggaddwawo era gyegali gakola. Ate mu malwaliro ga gavumenti challenge eriwo oba okusomozebwa okuliwo nga Mbalala Regional Referral Hospital eddagala teririyo. Nze era bankebera ne baŋŋamba toyina nayo olina okunoonya eddagala bakkebere bakugeme. Nibagambye lwaki kakati n'eddwaliro sibaŋŋemedde wano nti eddagala situlirinaawo nti ate tusuubira okufuna ligenda kugema ba staff wulira. So kale n'olwekyo obulagajjavu obuli mu gavumenti ya President Museveni ebitongole byonna kubanga bw'otula Minister of Health ekintu kinene tuyina ba district health officer ku ma districts, tuyina abantu abo balondoola obulwaliro abasawo ab'omutindo gw'ekibogwe, tuyina Minister of Health erimu ba minister ndowooza oba nga basatu. Waliwo primary health care, waliwo ono bonna we bali bavuga mmotoka za gavumenti bafuna omusaala gwa gavumenti naye
ayo munaffe mukulu mulamu tugenda mu maaso ne programu yaffe akafubo nkwebaza kubera nti otambula naffe nkozi wetugendera okuwummula obadde ogezaako olina lisiti gy'olina ey'amalwaliro onga ekibuli mwali kibuli yeesooka ne kuddako nsambya mu Kampala bawadde amalwaliro ameka ndowooza gali 7 kibuli nsambya mengo olungi bayita namirembe rubaga nakasero case clinic ne IHK amasomero ge amalwaliro agalina okubeera nti gagema nti naye bagambye nti mu bbanga si ddene nga bamaze okubuuliriza bagenda kukomawo batubuulire ne ku malala naye nze nga bwe nkugambye bwe mbuuliriza Dr. Bitekerezo nti nze eyagemeddwa ku AAR nzireyo maleyo doozi nange agenda naye obabuuza eddagala baalijja bwe baba baalijja ku Novik Hospital eryo tebakugema simanyi bwe baba baalijja mu gundi y'ebuyindiru dakati nze owa bulijjo naye nze aba AAR mbeesiga nja kuddayo. Njagala tugende mu nsonga endala, ensonga y'okulonda kw'ebusoga. Bannaffe bagenze mu kalulu n'ekisinze okunnuma n'okutuuka essaawa ya leero nti Uganda tennafuna mukisa kubaako kalulu keegendamu n'ekavaamu ng'abantu tebasibye mitaafu nti tewali kubba kalulu nti akalulu katuukiridde n'abo abawangudde basigala bagamba nti kabaddemu okubbira. Olwaleero ku luno kyanewunyiza nti ekibiina ky'NRM kyennyini naye kyavudde nekigamba nti emivuyo gyabadde mingi mu kalulu. Wali emabega twayinanga omusajja gwe bali bayita Kiggundu naga nti oba Kiggundu yavuluga okulonda ku Uganda. Obuzibu buli ludda wakati tewamanya byayogererwanga mutabani wange Azizi Kasujja. Kati tuli kuono mulala byabaka tulagawa kati katandike naawe. Ekisooka njozayeza mukulu mwiru okuwangula akalulu ebyobufuzi bye biri moderate byakikwata mpola era nkimanyi nti obululu bungi ayinza okuba nga yabufunye n'eno mu NRM ate n'engeri gye abasayidi eri bonna leero ne boogerako olulimi olumu kubanga abantu politics wa mwiru wano abadde anoonyeza Mugisha muntu akalulu ngaga nti bakooye Besigye yaliwo okwesimbawo ng'agwa bugwe kakati ate era mu nkungaana ziyakuba Kasangati n'Empigi ng'anoonyeza muntu obululu yaga nti ate ne muntu tumwagala kubeera ku bwa ssenkaggale bwa kibiina niyo ba presidential candidate tunotono omuvubukaani Bobi Wine kakati ng'olaba nti awo wonna yabanga alinnya ku bigere by'abantu bangi naye bonna bagenze. Okujja kunze kye nnalabye ekyanyumidde nti bannaffe bano Imam Makumbi naddala abeFDC beewaana nnyo nti bamaanyi mu bibuga ti era ebibuga byabwe naye n'olaba ejjinja abalonzi abeewandisa ndowooza baalinga gumu 8 abeetamye mu kulonda bugumu nga mwabo abasobyemu olwo n'afuna obululu nga 6 bwokka yawangulidde ku bululu 16 kuba his excellence ne his what ne his what bonna abaavudde mu Uganda yonna ne babeera ejjinja ekyo opposition kye babadde balina kujja na 90%. Ati ng'oggyeko ekyo nalwe mukyala Lumumba mu press conference ng'agamba bagenda kuwaaba ekyo gwe kyobadde ogamba. Nze bukyambawo suulangayo kalulu kaali kabadde ka mazima na bwenkanyi era ndowooza eri mu Lungereza kye bakayita fair. Bwe twabanga tusoma fair yeddirira good neddirira very good neddirira excellent. Ndowooza fair ye 50-50. Obululu bwonna ne mu Amerika be mutenda nawa bubeera bwe butyo naye ekyejjinja nadde njogera n'abamu ne banyumiza nti bwe giba mivuyo bonna bajenyigiramu naye ate okutiisatiisa ye intimidation okutiisatiisa abeFDC bakukoze ne bakanga n'omukulembeze era kigatto wange yabadde ngamba nti ababadde mu kalulu k'ejjinja babadde baga nti
tukkirize ebivudde mu kulonda naye nga si bwe busoose FDC ina nkuwa nga bwe nategedde ku fact saabadde ejjinja abe-NRM baadde bage nti kyazze ndaba tuwangulidde ku 1,600 ate nga tubaddemu n'okwerwana kuba Kadaga ne Lumumba baba kubanga babadde ejjinja kyandibadde kirala Kadaga noono omuwala yaani lindako kyoga nti Kadaga obutagenda bwe kuba Lumumba okuva okulonda lwe kwatandika azina mazina Kadaga w'amaanyi nnyo ejjinja ne mu Busoga naye nkimanyi nti mwiru mukwano gwe neyekwasa obutakwatagana obutaliba bulungi Kambugu na Lumumba n'atabeerayo kati ate kana ono omuwala yaani minisita ono omukyala Omumbejje atambula n'oli omulangira Kyewaggula minisita w'ettaka kagamba amaanyi ge banditadde mu kunoonya akalulu Namuganzi ate ne bagamalira ne mulinda mu sizoni y'okulonda ewammwe mweweyuliza ne Kadaga omulangira Muloki twajjukira okweyuza ne Kyabazinga temugumiikirizaako ekyo nakyo kyabadde era sabo kino kankyogerere ddala abantu b'e Busoga mubadde bamulekwa ng'obwa Kyabazinga tebunnaddawo abantu b'e Busoga mwalwawo okuba ne Kyabazinga waliwo enkaayana nnyingi ku Muloki nzijukira endagaano gye mwakola ebintu ebyo nabikabalinga ne mugamba Muloki abeere Kyabazinga obulamu bwe bwonna gwe mwasuubiza okuba Kyabazinga Nkobe Kiregeya temwabumuwa nti kuba mwavu n'obwa Issa Abalangira bwe bwamusuubiza temwabumuwa ku luno ne muddayo ku drawing board ne muleeta Nadiope abeere Kyabazinga obulamu bwe bwonna mu myaka 5 ntate mukomyawo Muloki obwa Kyabazinga bamwesibwa nsikirano ng'obwe Buganda oba mwe burotatinga okuva mu nnyumba emu okudda mu ndala saba ekyo nkiresemu nge by the way abantu b'e Busoga beetaaga batuule nga tebalinamu external force tebeetaaga Munze Katerega tebeetaaga Mundooza na Mwami Museveni oba na Mwami Besigye oba na Mwami ani naye abayise Engobi n'abayise Mena n'abayise Igaga n'abalala bonna Abalangira n'Abamejja ne bamasaza gali ag'ensikirano n'abalangira abavaamu Kyabazinga n'abakulu b'ebika n'olukiko lw'obwa Kyabazinga beesootinge bwe banaaleka ffe ba external ne tujja ne political interests zaabwe Busoga ejja kuddamu okuyitibwa Jiiki Jinja Yiganga Kamuli mu kifo ky'okugiyita Busoga kaakati naye bwabadde bantegeezezza nti n'abe-NRM ku ground badde baga nti ezo factors nga bwe zitoogedde zaleese obuzibu yadde mu butuufu baatiisiddwa n'obululu okubukwatamu nti Mwami Museveni n'aga nti tetuyinza kuleka kasibeni kigato wange kyangambye kituufu nti tetuyinza kuleka impunity BFDC gendanga nga batiisatiisanga abantu mu kulonda bwe bati kigende kityo n'alagira bagende mu kkooti n'olaba omukulembeze apowa n'aga nti bagende mu kkooti n'atabatwala Nalufeenya Uganda ndowooza ekyali ku mulamwa makombi anti bihuli ebigambo mbiwulidde basajja balina obuyinza nti baba tutte Nalufeenya nti tugende mu kkooti naye alina ensonga zayogeddeko aye nti ekyawanguza mu Busoga okulwanagana Kadaga ne Pacis Namuganza mu kiseera kyekimu nga banoonya akalulu naye nenjagala okumujjukiza n'ekino nti n'akulira ekibiina ky'NRM okugoba abakozi bonna mu kiseera kya campaign nakyo tekyabakola bulungi abe-NRM bebadde tebannabagoba gye bali ate Busoga baaga nti Tanga talinnyayo era naye teyalinnyeyo kyayambye osanga singa Tanga yagenze n'obu abe-NRM tebandibuwezezza kiki ekirejje Busoga gwe kiwalabye webale nnyo okusooka ku lwange omuliro oguli e Busoga oyinza okugutwala Embalala guyinza okutuuka mu waliwo ebiseera Western region weyabirira nga y'amaanyi nnyo eri vibrant ng'ogenda Mbalala municipality Mbalala awo wonna anti njagala kalulu ng'aka opposition ssebo kabeerawo naye nakati oyinza okufuna by election neegaana it depends kisinziira olowoozaako e Busoga ki ekyakaleesebwa okusooka njagala nange ku lwange ne ku lwa Democratic Party yonna ne ku lwa banna Western Uganda Mbalala Isingiro n'awalala okuyozaayoza Honorable Mwiru Paul olw'okuwangula obwa member wa Parliament bwa Jinja East. Ebigambo bingi nnyo muganda nge Haji Katerega byayogedde
ekisooka abantu enalufeenya baba batutteyo mpulidde mupraisinga president Museveni naye ku lunaku lw'okulonda nga leero ng'okulonda kwankera abantu nalufeenya yajjudde ne babatwala ne ku polisi ndoza epolisi eriyoko era polisi eriyoko n'abamu abakwatibwa mwabaddemu babateeka butesi wali deputy secretary general wa FDC omukulu Kaija n'abalala bangi nnyo babatadde mu Kaija ayagala nnyo obutaali ekyabanga yakyepangidde Ah, teyetadde ku Facebook nga bamututte ni bweru ekyo nakyo kiyinza okubeerawo abantu bajinja East Busoga yonna okutwaliza owamu twagala okubayozaayoza olw'okwejjako ekikwa kubanga Busoga tubadde tulina endaba gitugirabamu. President Museveni yatukoledde akalulu ng'opposition ejjinja East. atati Yayimiridde ku kadaala ng'ensi eraba si jjinja yokka ensi yonna n'agamba nti mmwe abantu b'ejjinja abantu nga bamwegesa amaaso n'amatu bawuliriza n'agamba nti memba wa paalamenti wa NRM omulwadde omwebafu asinga memba wa paalamenti wa opposition yali active indirectly kiyadde ategeeza president Museveni nti mwe bannajjinja East ono Igeme nabeeta mulwadde ate mwebafu mu paalamenti kyabadde n'agamba nti era oyo bw'atuuka mu paalamenti omuzuukusaako obuzuukusa bw'ati ng'asimagidde nti ekitegeeza musimagivu n'awagira ebiteeso bya NRM n'awanika omukono n'agamba baasi era pulezidenti bwe yakoze ekyo kyatongedde akalulu. Ensonga endala gye bagamba nti twafunye margin ntono ng'opposition by the way akalulu ka Jjinja sikabadde ka FDC yokka kadde kalulu ka side enyigirizibwa n'aba NRM abanyigirizibwa twabadde nabo kuba nagenzeko ku nkuŋŋaana eziwera nga n'aba NRM tubalina ne former chairman abanyigirizibwa era njagala kwebaza president general wa DP Honorable Norbert Mao. FDC yaleta candidate DP tubadde tulina candidate Jjinja naye olw'okwagala okuwangula NRM ne president Museveni twamugjamu ne tugamba kati ffenna katugatte amaanyi ku president Museveni tumuwangule mu kalulu ak'ejjinja era president general Honorable Norbert Mao yatukulemberamu ffenna ne tugenda ejjinja East mu kalulu era ababadde ba senior bakakensa ba plana mu planninga engeri gitunawangula akalulu ako babadde ba Democratic Party ba Honorable Kakande, Honorable Sewungu n'abalala. So ekyo nno kitegeeza obwa Sseruganda nti singa tuba tubukozesezza wamu ne bannayuganda bo basalamu ffeno waggulu ntulemererwa okubeera nga tusalawo. Ensonga endala ey'okuba nti margin yabadde ntono mukimanyi bulungi nnyo NRM ye yabbye akalulu. NRM abatulaba ku lutimbe gaggadde yafunye obululu 5,000 n'obugwamu yabbye obululu bw'opposition naye bwe yabadde bba bwabadde bungi kwe gababbye ne bamanya nti batubbye bamazeeyo naye bagenda eddenge evvannyuma okuvuga era sitiru nga tubalyedinze ne tubawangula. N'olwekyo nalabye Kasule Lumumba nga yeekangabiriza ye ne Igeme n'abeeta mbwe akalulu kabbiddwa mu bagenda mu kkooti ate nga initial okuva emabega mu kkooti eyasooka Honorable Mwiru muyawaabo kkooti yali esazeemu nti Mwiru ayingire n'abuyingize mu paalamenti nga tazze mu kalulu ne bajja eno mu kkooti y'ova apiiru mumanye ebibeerayo ne bagaba badde mu kalulu kkooti y'abantu basazeemu President Museveni ne Kasule Lumumba ne NRM yonna tulagi ne omunaagenda mu kkooti esembayo y'abantu era olwaleero nimugamba nti Mwiru mumusazizaamu abantu timugenda kubatta abajinja East mbamalewo. So abantu bajinja East gye bali ye kkooti esembayo era ajja kukawangula akalulu Mwiru naye nga titulowooza nti bajja kgenda mu kkooti zaabadde ensonyi. Omanyi omuntu bw'aba alina ensonyi yeekangabiriza tisuubira nti NRM ejja kumala ebiseera bingi ng'egenda mu kkooti mu bintu bayisa kiseera kino ekiriwo ekyose badde bayisa kyose. Katerega agambye nti teri kalulu keryawulidde ka mazima na bwenkanya tekaliyo
era akalulu kabeera 50-50 kakabe k'Abamerika kabeera kakuyitako obuyisi ekyo kirina okijjira naye tosobola kugamba nti akalulu kabadde free and fair nga bwe bakiteekawo kubanga ekisooka gavumenti ya NRM yakoze intimidation nene ekifo kya poliisi okubanga yeekuuma emirembe mu kalulu baatutte military police ne poliisi n'amagye ne UPDF byabadde mu kalulu kakati ate bw'ogamba nti FDC oba opposition yatiisatiisiza obwe buba bulimba bwa nkukunala kubanga ffe twadde situlina yadde butidda twadde situlina yadde jjinja nno nga extension y'NRM buli NRM kyesobola okukola FDC ekikola era imaamu nkwewuunya kali akalulu njagala okajje ku FDC kabaddeko opposition kuba Bobi Wine mwamulabye Lord Mayor Ssalongo Erias Lukwago mwamulabye Robert Mao mwamulabye ffenna twagenzeyo ne tunnyonnyola abantu ensonga ginjagala okunzika nayo ensonga endala eyatukoledde ekkubo akalulu okutubeerera akango ya nsonga yako ogikwatako okukyusa ssemateeka wa Uganda kyatukoledde twabadde tulinga abaseereza erigenda emugga okumenya mu jjenje kale okuwangula akalulu kubanga bannayuganda bonna badde banyifu bamemba ba palamenti beeyo ab'ebusoga abamu baatidde n'okujjanga kuziiraale kubanga tibaabatuma kugenda kukyusa nnyingo ya 120 bba so beetumiikiriza ate abantu bonna bakimanyi nti bamemba ba palamenti baabalyamu olukwe baali omusimbi ne bagulirirwa jo bagenda n'ekibogambo bagenze kucelebratinga mwalabye ebyabaddewo era njagala kwebaza Ronald Mayinja omuyimbi okuba nti yavuddeyo ne yeetonda mu lujjudde n'olwaleero ndabye vidiyo gyakoze ndowooza nti bannayuganda bayinza okumutunuulira nali ndaba Secretary General wano owa DP yes nga Ronald Mayinja ebyobufuzi bizibu kati zigganze ebyobufuzi mbirabira wano Ronald Mayinja bwe yasituka n'agenda ekibuga n'ayimba okwebaza president okukwata mu nnyingo mu constitution Secretary General yayimirira bw'ati ku TV nali ku kitebe kya DP wali n'agamba nti mbadde ntunula mu bitabo bya DP nga nnoonya erinnya Ronald Mayinja sirirabyemu Nese omukulu makumbi simanyi oba nandikyogedde mukwano naye kakati bwe yavuddeyo n'agira bwati kati bamusi simanyi oba mukulu Mayinja ananyiigira bamweganya naye mu kalulu ka 2011 seke kali mu president kwe yasooka okutontomera 2011 yajja mu New Vision ng'ayagala mukulu Robert Kapushenga kubanga yali akulidde ebintu ebyo naye ng'ayagala sibwe mu puroguramu eyo olwo twali tutambula na Bobi Wine nga yonna omuluweero nga yajja ekifu ku maaso kaakati mwami Kapushenga teyaliiwo mwe yatunulatunula gwe yalabawo gwe yali amanyi yalinzi naye bye twayogera sijja bigira ki Ronald Mayinja naye ebyobufuzi bwe bityo naye nankumi 2011 yakyuka yakyuka naye ne constituency eri gy'atagetinga eggomba mukulu Mayinja muwa amagezi ezo constituency z'ekyalo bano ba Imam Makumbi bakunyumirwa omaze kuyitamu okiraba constituency z'ekyalo ezo yadde siwagira bya mwenyinaze nja kumala kumubuuza bane nammwe mububuuza mukyala Nankabira bino byayogedde omanyi nzi student wa religion eddiini gye mmanyi mu Judaism ne Christianity ne Islam yadde President Museveni tumwagala nnyo era ng'alina byatukoledde bingi naye tosobola agamba nti ali superhuman kiyinza okuba mu blasphemy oyinza okutega era nno mu basiraamu ate bo bentegeera obulungi yagenze n'aga nti abadde atunuulira endowooza ya President Museveni naye esukkulumye ku y'abantu kuba olulimi luyinza okukusimatuka n'otegeerwa obulala okkakkana bwe baba bali abannaffe abakatuliki ng'olina kumala kugira ki kwejjusa ffe yadde togenda kwejjusa mu maaso ga musosolodooti naye nga kyetaagisa weesitaga afuluze naye yakozesa kigambo ki nga mukiyita bbali nanti amawulire olumu gabireeta bulala naye no ebigambo bye byennyini basobola okukuteerako eddoboozi nti endowooza
n'okutegeera kwa President Museveni kusukkuluma okw'abantu. Omuntu amanyi okumanya kwa President Museveni si kwa muntu. It's beyond human understanding. Itegeze yamugerageranyiza ku Katonda. Ekyo kiba kinene nnyo naye ndowooza olulimi kati omukyalo ono yasomera Nabisunsa ndowooza mu budde obwo Nabisunsa simanyi oba basomesa Oluganda. No, ekyo olulimi luyinza okuba nga amakulu gaalo mwenye naze nankabirwa ow'embogo muleke kumunenya. Nze ngamba nti oluusi yadde mutuufu kubanga gavumenti zonna zituze kutulaabu ziba ziva mu buyinza zoogera ebigambo ebifaanana bwe bityo. Waliwo abayita ba life president kati bali luddawo. So ekyo bw'abanga nankabirwa ye yakyogedde tukyewuunyisa ate era si kipya. Wabula nze kindowooza kiri kimu nti President Museveni kino nakyo kankyogerere wano ekyomukisa omulungi TV yena agiraba nti mu ggwanga obwenkanya bubuzeemu more especially mu ddiini ey'abasiraamu bw'aba agaba baminisita abawazi ministry ez'ekibogwe ngene erimu muganda wange ezitaliiwo erimu muganda wange ow'Erwero yani Nadduli kubanga ti Nadduli yavunanyizibwa kukunga abantu mu byobufuzi. So kakati se ekyo kyokka waliwo obukiiko kankogerera wano ngaaka mukyala bamugemeriire kakiiko kalungi nnyo siga nti kabi akabuliza ku mivuyo gy'ettaka tikuliiko omusiraamu n'omu. Ekyo kituluma ekyomukulu kyamulema ng'ate omusajja yamuwa omulimu Abdallah Anyuru mu nsanvu nga tamumanyi yali musajja musiraamu. N'olwekyo President Museveni nze mbadde nkusaba wano ku lutimbe gaggadde olwa TV nti ku kakiiko k'abamugemeriire kubanga amataka g'emizigiti nago galina ebizibu naye naffe tuba twetaagawo omusiraamu representative yadde alonda abalamuzi ku balamuzi ndooze 14 abalondeddwa nga kuliko omusiraamu omu obwe buli azaamanya mu ggwanga ate nga ffe ba permanent secretary tekuli n'omu tekuli musiraamu n'omu ate nga ffe tucontributinga kinene wano mu Uganda. Ekisooka tuwasa abakyala bana nituzaala abaana bituzaala ne bakuwa akalulu abaana bituzaala ne bakola emirimu n'obajjamu omusolo abaana bituzaala ne bagenda mu masomero naye bwe tubanga tuba tulyazaamanyizibwa kuba bali bannaffe awasa omukyalo ondi bamugatta n'empeta bw'azaala akoma ku baana 3 naye nze kati olwaleero wano wundi abaana binnina ngatta abasajja balinga bana so n'olwekyo President Museveni abasiraamu njagala nabo abatunulemu waliwo n'abalala bibakutte ne basiba mu ngeri y'ekyeyonoonere abali yeruzira nabo twagala batunulemu bwe basobola okusonyiwa lwakasiisi nga bamusiba emyaka gyonna eyatataata wa Diana PS wahere omukulu nga bw'akyogedde eyatta kitaawe wa PS lwaki bamasheekhe bali ruzira abamu nga n'obujulizi sibuliiwo kooti zigoba ne bafumba kino ne bakireeta ensonga ezo zonna mu Uganda muno kubanga bw'obeera president oba president w'eggwanga lyonna. Tuyanzike akadde tetuyina njagala Kateega Musazi njagala mmalirize naawe ensonga gye njagala tumalireko olowooza Mayinja yalabyeka eno gye yazzeeyo watuufu yagenda n'abuuka eno nadda eri n'oyimirira wano wenyini wano watuula mu ntebe noga nti oyo Mayinja ayagala constituency yalengedde amanyi kakati ate bwe yagizibwa ati oluyimba lwe yakubye yagaye nti nze nali ngenze eri kutuusa bubaka nti abantu bali bubi naye kale abantu be nali nkiikira ne bagaa nti nakola bubi era namulese sebo tuli bubi akati yakomyewo. Bw'aba tunuulidde Gombono ow'Empenja akiikirwa mukadde wange Kalule Ssengo eyo layini gy'aliko ayitawo naye bw'aba tunuulidde Maddu aliraanye Sembabule awo wotagira ki awo wotatawana naye nyongerezaako ku kya Mukulu Makumbi abasiraamu baseerebwa mu ggwanga lino era ne promotion zonna ezabaddewo abasiraamu tebalina we bafeaturinga bw'okyogerako nga bagamba nti oli musosoze naye ng'ate kiba kikoleddwa naye kansuubire nti mu maaso eyo kinaasalirwa amagezi kubanga ogenda n'olula ag'omunkuba n'abatono be tulinayo nga ba General Moses Ali nga ba Haji Nadduli olagamu oyo nno tadda
kakati bo bonna bwe munaaba bajjako ne waba nga tewali waabwe n'omu mukulu Tumukunda abadde wano mu Ministry ya Security bannansi ne babagoba ku ministry eyo bonna ba veteran era Nadduli taba kubanga ya waakiri bagenda waakiri n'anywawo amazzi n'atambula kyandibadde kibi ate nno ye Tumukunde yali office bakola kaginafuyiza bunafuya Tumwine yagijjiddewo ddala era bw'olireeta wano Kasirye Gwanga ndowooza ajja bikubuulira bulungi ye n'oga nti baba Nansiko Mwami Museveni bamwagaliza oba bamukubira muli bamukoowa kwegana ebikulemesa naye eri abasiraamu abaliroyo abasobola okukola obulungi ate nga b'NRM obanga abakozi ba government public officers abateetaaga byabufuzi okuba mu bifo ebyenkalakala tulabe ba CAO tulabe ba PS tulabe ba ambassador ebigambo byosembyayo ebigambo binsembyayo okusooka njagala sijja kuwa kwebaza TV eno eŋŋanzi ate nga coverage yayo etuuka wala igwanga lyonna ate erikiriya nnyo by the way mu Isingiro Mbarara n'awalala Western amaanyi lwaki gakendedde mu abo opposition Western Uganda amaanyi bali mu buyinza sigakendedde bali balowooza nti omukulu wagenda bazuula nga talina gyalaga amaanyi gyegali mu Western Uganda wabula challenge gitulina kuba kankuwa ekyokulabirako Kasese President Museveni yawangula yadde obwero siri okuva ku ero sisiri ba member parliament bonna ba mayor bebuga bonna ba opposition Mbarara wova kiri kitya Mbarara wumva amaanyi agateekebwawo manyi Mbarara yeringa capital city ya Western Uganda so kati President Museveni ajjayo n'agwa mu buto okulaba nti ali Makombi kubanga anavuganya enkiiko zikuba kuba enkiiko tuzikuba ne office weri office ya Democratic Party eri ku luguudo baluyita Mbaguta Street opposite ne is a view complex emirimu gitambula abakozi mwe bali mu office tukola era abantu bonna batuwa obweyamu nti ku luno President Museveni ateekwa okugenda oba ayagala munajja ne candidate kati mwafuuka mperekeze muwerekera balala abava mu NRM candidate tumulinda naye singa mwogera kumpe kuba omuzanyi w'amatatu omulungi azannya akweka empiki ye so n'olwekyo ekiseera ekituufu kira kituuse Democratic Party egenda kuvaayo ne candidate nga tuwangula tujja kubayita ekkolo nga president alayita so nga tukwata obuyinza embeera z'Abannayuganda tuzza kujja kuzikyusa akasembayo akatalike bino ebyabambabazi babesigye so tugenda kuleeta omuntu alimu eggumba asobola okuwangulwa president w'eggwanga ekirala government yene ekulemberwa President Museveni ajja kujja mu movement ya amafuta nja kwogerako ku nsonga y'amafuta kubanga amafuta gakola ebintu bingi ku bintu ebyobulamu ekintu ky'amafuta kikutte wansi ne waggulu amafuta agalinnye ebbeeyi petrol station zonna kati zitunda bbeeyi ya njawulo simanyi tulinga abatinda ggwanga tulinga abatinda bukulembeze mu ggwanga Mbarara kati amafuta gali ku 1,450 lita y'amafuta ate nga batugamba amafuta bagasimye wano batugamba mutugenze mu kago gwa East Africa batugamba kakati President Museveni anyamu ebitasende nyingi vaayo oyogereko eri eggwanga ku nsonga y'amafuta kubanga Bannayuganda aba boda amafuta ago bantu bangi nnyo abakoseddwa ku kintu ky'amafuta ate ndowooza President Museveni government y'ekikola kagenderere diesel teyalinye olw'okuba nti motoka za State House motoka z'ebitongole byabwe by'omu government zikozesa diesel kati petroli yate ne bamuwanika waggulu obwo si bwenkanya in fact ogwo musango munene nnyo eri Bannayuganda nalabye petrol station ezimu zakyusizza kati goba wakitegereza figa ebadde etandika waggulu ya petrol kakati olw'okuba nti nnene nnyo kati batandisayo ya diesel kakati bw'ojja ne bakuloberaawo n'ogalingira mu kintu ekisembayo mukama wange njayo simanyi oba nafuna omukisa okudda naye njagala kwagaliza Bannayuganda okuyingira mwezi gwa Ramadhan ogubindabinda gusuubira mutima gw'okutaanaawo nga 14 tujja kuba tutandika ekisiibo inshallah biizni rahmani n'okusaba abakulembeze baffe mu busiraamu n'abagagga abasiraamu abatera okwekulubeesa mu kisiibo bagenda mu State House okusiibulukirayo Nabbi sallam yatugamba nti abantu bitulina okusiibulula abantu badde bankuseere
naye ate bw'ojja n'otwala abagagga n'otwala nganze kati nze Tereka Musaazi. President Jakaya Sebo nimugenda mu state okulya ebyasava emirundi gy'atasuubulukira mu kikyamu nnyo ono asiibulukira ku Serena naye ate gw'otwala noonyayo omunkusiire ate bwemutuuka mu state house mwogera ebizibu by'abasiraamu. President Jakaya Kikwete yabadde asibula nga bagenda ne banoonya b'amasikiini bonna mu Dar es Salaam n'abanaku abasembayo nga basi nze nzikanya naawe abagagga ab'embuto ennene be basibulira mu state house kubanga ate lisiti tekyuka nuga nti oba ekigendererwamu. So ku mulundi guno President Museveni njagala olengere wala kuba okuleeta omusajja alina zaakeedi 5 mu Kampala sijja kumenya mannya gaabwe nimba n'obalanga akutte suwaani yasimbye layini ayinza okwegulira emmere ku Serena twala abankusiire naye akatereke kasebo ng'ow'ebyobufuzi amaze kujjukiza abantu nti minisitule y'ebyamawulire eby'empuliziganya n'okulungamya eggwanga yateekawo ennamba ey'obwereere 900 okuba bukubi neweemulugunya oba n'ow'amagezi oba n'oloopa oba n'okola ki mu nnaku ez'okukola mu ssaawa ez'okukola. Tuyanzege mu studio zinakola lwaleero mbadde ne Katerega Musaazi Haji mbadde ne Vice President owa Democratic Party Western Region Makumbi Imam nze Twaha Mchibi program akafubo mubeere bulungi Katonda batukuumira akadde tekayinza kutusobozesa kweyongerayo ne tujja kukwatagana n'ennaku endala sebo bwe bali kujja